Omulimu ogw'okumenya ekifo abasuubuzi bwe badde bakolera ku mwalo gwa Ssaabasajja e Mulongo gukyagenda mu maaso nga bugoloira omusasi waffe w'atuukiddewo ng'ebyokwerinda binywezeddwa. Kyokka abasuubuzi abadde bakolera mu kifo kino Katonda yanukudde essala yaabwe. Abagagga mu kitundu ekyo bwe bawadde ekifo bagire nga bakolerawo nga bwe balinda ekinaava mu Bwakabaka. Ekifo ekibaweereddwa abasuubuzi bakedde kukirongoosa era nga kiri Mulongo okumpi n'omwalo gwa Ssaabasajja bwe babadde bakolera. Bazibye emidaala egy'enjawulo omuli egy'ebyennyanja, wooteeri, amabaala n'ebirala. Omu ku bagagga abawadde ekifo kino, Steven Bukenya, atulamuzizza ekifo kyonna era nga kitukana n'omutindo okusinga gye babadde bakolera. Kati abadde basuubira nti Mulungu baamugadde ate ffe twafunye twabakoledde ekifo ekirungi ennyo okusinga ate ku Mulungu bw'abadde. Ategeeza nti abasuubuzi abagenda okukolera wano tewali agenda kubataataaganya. Ekyokututaataaganya tikisuubirayo yadde n'omulundi n'ogumu kubanga nze wano ekifo ky'endimu kyange nakigula ku ssente zange n'ekyapa nkirina. Era y'ensonga lwaki ntegeka ebintu ne nteekawo structures eziri permanent okulaba nti abantu mbategekera. Ssentebe w'abasuubuzi bano Moses Ssemanda agamba nti kati bafunye ku buweerero naye nga n'ekyabugana round board bakyakirina olw'obungi bw'abasuubuzi ababadde ku mwalo gwa Ssaabasajja. Amakulu ffe twagala ekifo kyaffe ki kye baatuwa Ssaabasajja kyetusuubiza kyebagenda okutuwa kubanga kyekisobola omala abasuubuzi bonna abasuubuzi abali wano tuli bangi twabagamba tuli abasuubuzi abasoba mu 12,000. Kyensaba Buganda Land Board nga bwe yalaga luli nayogera ku mawulire batuwadde ekifo ekituufu batubanguyiza ekifo kyaffe kubanga abantu abasuubuzi baffe ebintu babonaabona nabo bubonyebonyi. Abasuubuzi ab'enjawulo be twogeddeko nabo beebazizza bagagga. Ngenda kusooka okwebaza abakulu bano wammanga mwami Lwanga ne mwami Steven abatuyambyeko ku mbeera gye twagwamu ku lunaku lw'essande. Mpulira essanyu olw'okubanga neibaafu yasobodde okutuwa ku kifo tusobole okukolerawo ko. Yasazeewo atusangula amaziga ge tubadde tukaaba. Munonga kanishemerirwe munonga. Awokuba ababere batubingire kyonka twatunga omuzira kisa yatuyamba. Abasuubuzi bano baagobeddwa ku mwalo gwa Ssaabasajja ku Idi ku Sande ewedde era ng'abamu baazirika olw'embeera yaliyo omwali n'okubatya gasi wamu n'emigo. David Sekayombya yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV.